nyabo okutemya nokuzibula ngompado mwana wange sagara bintu ebya kisiru sultaniga osara wotyo government mugenda ku DNA nani akugada amagezo gogenda ku musayi okirizo otyo genda ku musayi okuleta obuzibu baba nemeddeko okirizo otya bakulemeddeko batanze okulemera ko bakutegeza anti genda gwanzi kirizo bagwanganisa mpo mwana wange aliwa ekanaje ke wako olumoroza anti navano olubuto eh chicho ogeza ko tegeza nzo mwana siwo era lindo musayi buveyo. Umwiti noto ina magezi ya de ya detolimu ya da. Mnijoni chima ndrozo ina mwa kategeda. Mpo mwana wange. Mpuma usiru. Weno chika uwagenzi nonyo meze chikazi chirie. Karebu de da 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 da. Chichicho. Chani. Uno mkazi kwa semanyo yu mkazi abede chenguru no munene. Ya gambi. Badi yeri abantu wana bachima yu wagenda kumusaya. Wagenda kujano bako wevedi za utu. Mpo mwana wange ngende sina gaswara. Ayu wagamba bani. Mpo mwana wange ngende. Ama wuli de gari yenguruwe yu. Mbade nzikula mbade ni mkusonda za mabugo kaka na katabu. Umukazo yone hapu na wakutuse. Mpuli denga nebi enda bintu kutanti. Ngenze samba gara. Aina uzibuti. Kuko kujo manjo mwana nge ya muntele. Mpo mwana wangi. Chino chentu seko sichi. Otia. Genda kuwa doru bamba mkuu. Mkazi gosa garo ntapuli. Sagaro ntabule. Mwana wende nula wama kufana. Eee. Ojirira no kunyiza. Mwana kubade wana kibafana gana. Na yete mulia ina masa. Okiriza mugende kumusai. Kwa tukeda tukeda yutuna akulachi. Kwa swade swade. Dene kuswaru. Mzani sigena kukiriza kuswara. Sigenda kukiriza kuswara. Kwa amagezi gei kuwa kwate kubo yo. Giro mwana wali monone yo. Mwana ya nini. Nyabu wangambote. Sende zoba donu na ziba dezani. Nombeba munange, simanya mwana yeza, simanya nombeba, simanya fizi. Mse chile mko wafu unuma. Mse chile mko wafu. Simana. Umayini mkazi kwe tulimu ya daka, tegira. Mna inaganyo kumfu mwabu siru zuka wafu. Mbenda mwabu siru wenyini, aniku wamanyira. Ochwa nize chia mani wakuchilundu kuno. Kile kwa mani, donsanze wa, kwa nsaba mwana, uwo. Ujwa nina kabuchikazi kwa seno umusajja. Umukazi wa jimu msajja wa muti debi ya dala. Mwena musina ya voga, kufayo na wenja kutu. Mwena mugandi mfana na abatema. Tuganze na badenja galo wana mando kuwela na mwana. Mwena nja ganyi ya denja jigala mwena msajja wange. Kwega hili vyo kutuli nukuzibula ngumpadu mwana wangi ya mwusaini. Ani mwana chichema? Ani mwana ya gambo mtuo msaini ya kapuna ya wagena mwana ya kostamu. Eche. Wani? Omurabo, ewe murabo kuleta vili gani? Chifare chikuchachu kwa sagani kwa baba mwana ya basaba sete nyingi. Nibitu sovela. Uwa mwutu ya fude chikupuko. Mwchelede. Ewe mtu mima vya bei. Mwana yu mchekinga marabete ya fute mwa posti ya fute mwa posti ya fute mwa posti ya fute posti ya fute mwa posti ya fute posti ya fute mwa jilaba baji kwa lakwa wanoku mtuwa nukwe nalima nyonguru mtu na ye posti ya fute etuwa alobu de nevisera onteke te mwote sister storage govera mkaka tukena kufuna umusajja umulaga binevye chisajja chinecha fute it's okay chairman oino uzibu wona asina uzibu ati chairman chibi ya uyo wasa wasada. Nde na wasa wasadja nende chikanera zikuwe ngoko. Tatuna bitwogera kuche. Kuche anja kuwanja. Ochwa nino kuba kachiko. Ulija biogra kwa wasadja. Nino kuba kachiko. Uyu mwanja. Na u mwanja. Saka ro ndi msadja wa. Chichima. Ya ro ya mwanja. Toi na cha mwanja nawe twala bomo ne. Ulija kuogera kwa wasadja. Nino kuba kachiko. Eja ngandi defense oba muandisi. Mwanja na ori eje wanaweza. Gumaja, shugo inzo gumaja. Sista mnyo mbibulekeni. Chogero yomanyo kuhu. Kukua kukula wakumala. Kachubwa yu wakula chi. Yakula chi? Kukua ya kukula wakumala. Ya kukula wakumala ngoso ngamu. Sista chibi jikukwe bichi. Kampino vya family. Sista. Nendele ni wu. Ebizibu ya zede. Karatibi ya mwendele bichi. Ebizibu. Kucharibi ya mwendele bichi. Ngati. Gorimu miti ni nasi nchifazi jine chifuni kufanya bebe jani. Orimu miti ni sili getambu. Miti ni chifazi wa yanja kazi. Omanye chili wakulei. Omanye chili wakulei. Chichi. Nuse katino kutambu na nemo kutambu. So mama tine uwa zeni. Tumate na ye kati. Naka ukana na ye kati.
bineneko. Muti. Bineneko. Gochoba manya bineneko. Na hicho nache chiri chema. Hicho nache chiri. Musalama kezi gona galaba. Kubaka jinate gede. Davato wali responsible kumurango kuruma anji. Chema ni salama kezi gona atasoboka. Umurango kufeyo. Guzikiwe. Echo chiveu. Sisa wanake na kufeyo wano. Abona abona. Ninabi njagalo kumanyisa tagwe byo bade tomanyi. Mhm kale mama, mama wa bana, senga wa bana, jajja wa bana, whatever. Ah, wo wenkwagala. Omuchala we wako chimanyi ti abana bayina o mulimu abatali ba musajja. Okakasa. Bwe kiri. Abana bayina si ba musajja. Mulimu abatali ba musajja chemba dwemba denkuletedde. Soko mbulire. Bonna obomu. Simanyi obomu ne mulimu abana abatali ba musajja wa wako. Ogajja wa. Nze gw'obuuza nga ajje ku source agenze okunfumula nga mazoledde okugamba ye mwenyini nanga kwegambira ndi wa lugambo naye nga maze okulumpa naakukakasa bulungi ng'abaana batali ba musajja lwakubata abadde tanangamba nti musajja ono oba ono nawe okoze bubi kati tolaba omuntu wakuwanga olugambo omubuuliza nga ddala buli kimu abadde alina okugamba nti abaana ba musajja waati olwo nawe n'olundeetera nga lonna lonna oluyina mu bujjuvu kati olwakitundu wamaliriza okugamba najjukira nti ndi wa lugambo olwokuba mugambi tuyite kubawe kukyala abatuyambako okutuwa amagezi nangoba emisinde kati tutegedde bataata b'abaana kati tukoze tofunya taata w'abaana
tujja kubitegera byo. Ola gambya ayinako bameka batali ba musajja. Angambye bana babiri abasembayo bano. Kituufu tabeesiga bulungi. Ate era omusajja yali yangamba abaana abo tebafaanana mu ki? Be waabwe. Katunabo bakazi ba kibenzi. Mazima n'ozaala abaana bonna nga temuli wa musajja. Kubanga olaba n'abasooka. Omusajja era nabo yabeegaana kati ate wongamba nti bana babiri akuwaddeko obujulizi. Kitegeeza abaana bonna banasi ba musajja. Era bwe kiina okuba ate bwe kyekyo kyennyini. Mukazi munnange okinkoledde. Kati tutambule tugende nga obadde okomyewo. Wesirikire kati kamwabye. Bamuwanawana. Njagala sibiriimu. Ago tabiriimu era sigenda kunyegako. Sikumanyi. Naye njagala mukusosonjijude. Sawa bagamye musimanya amataka. Simanya kulika eryabwe. Nkuchi. Sia. Kyakuliririe wadde. Kale tujja kudamu naye. Atozeeyo. Mandi mai tugenda fenna. Kale kale. Kale. Kundira ntula nazi mikisinga na nyama. Toto mali da budde. Tachisoke. Chona chona chakwao chakwao. Katenso ya kusika mulango. Omulango okuna azikibwa. Tudde kubijja kunze na bakame tugabane bintu. Tosola kuzika mufu. Tosola kuzika mufu ngali ensongeri mu dilo. Atenda chi. Kati kati uli mbuda yali nabya kanira wa. Wali nacho yakala wano. Oli nacho yakala wano. Chairman, obanja omugezi waliwo mubanja. Oyina kyoyagala wano, omugezi waliwo mubanja ki? Mubanja. Obanja ki? Kyogere kyobanja. Omumange n'akutika amatabu. Omwana wato omugamba ki? Muto wange kati. Embeera gyalimu. Embeera gyalimu. Yetaka okuyambako. Mbulira kyobanja kikuwe. Okimanyize chairman w'ekitundu kino, nsobola obate kamukomera saawa zino. Okimanyi nkubanja? Okimanyi nkubanja? Atenchi okimanyi bulungi nti nkubanja nali badde ndi kakiiko. Ojja kubanja ebintu byedda njagala kubanja. Nali badde ndi kakiiko chairman, lwaki siri kakiiko? Maama, bino bijja bitya? Gobanja ki? Gobanja ki? Si gama nti manja, okimanyi kye ngamba. Kiki? Oyinza otya okuddira ennyama n'ogimikisinga n'ebijanjaalo? Ennyama yeero ebijanjaalo byebiri. Kiki otala? Olowooza tuliwo nti tetutegeera maaso, tetulaba kigenda mu maaso kiri wano. Kiki? Nga wayitirira ekisa? Namakula amaaso ekisekya ki? Sokoli. Kyo kigenda maaso. Bwe kyokyoyagala kyokyola kigenda maaso. Buzibu ki? Oli yafiiriddwa. Nkubanja kyamaani. Nange nkubanja. Obanja ki? Obanja ki kyamaani? Kyogera okimanyi nange nkubanja. Obanja ki musajja? Ogero bitegeera. Mwana ki gobanja? Obanja. Obanja ono sibanja gwe. Ole yafuda kuzi. Ati kakati kategere bulungi. Kategere kane bulungi nyo. Obanja wano mwana. Ate kiki otamanyi? Wano wotegeka abaana bo. Wafudde. Wafudde. Ngenda mpola. Sokole. Nawe tugende mpola. Chairman kati nakuwanu dede eri mwa chairman. Nkukakanyiza kutuusa. Kyakikulese wano. Ontege. Kyakikulese wano. Chairman okwatibwe. Oba si kyonna nkubanja? Namulaba ne juice wano. Nkubanja? Tunyonyola ensonga anfuvuma. Anfuvuma. Ye naawe kiki kyoyogerako? Sokole tena kanyo. Kwe kiki ekigenda maaso? Sokole. Bw'oba tomanyi byoyogera bimanya. Naye bw'oba ng'obanja wano. Mwanja omwana wange! Ali wakubonna. Obanja omwana. Ali kubonna. Era ensonga zimu zibamu. Obanja omwana. Nate zibamu nsa. Obanja omwana. Ogenda omwa omikisi omwana. Nange chairman nkubanja. Kiki ekigenda maaso. Nkubanja. Nandi badde kakiiko ekyo kimu. Ekyokubiri chairman. Chairman sijjako bono mpa staff ey'obwereere. Tuna ensonga zetwogerako amanyo. Chairman. Ndi muko. Ndi muko. Owani. Wapaki. Leto omwana olabe. Leto olabe. Leto omwana olabe kikutukako. Sokole. Nemwe muri gwene mwanyoko muri bantu ba usa. Usa wano kati kwaita newe na kuzikibwa osaze ngume. Wewe tulabo mwana chikutukako. Aha, chairman ndio sene kusanga nawo. Luno lutalo silo akugwa kati. Bana yinze silanga mukazi mweru malaya ngono. Abakazi abeeru bulijjo bamalaya we batyo. Bane mukazi gw'oli mwenzi. Mara oli mubi nnyo. Ngandi mwenzi batya. Oli mwenzi nnyo. Nesinga kya kintu kyo. Omukazi omukuru. N'ozaala mwana asoka. N'ozaala owokubiri. N'ozaala owokusatu. Owokuna. Mazima ddala nga tekuli wadde mwana wa musajja. Kale gwe wabanzaala. Abaana bonna. Abaana bonna bonna bonna. Olereza ki? Kaakati tusazeewo bwe. Nze kino sikirabanga.
Ana uchala wawa ndi mujao atamanya bikukwatako ate nyo kubambi jidadala kusosi nawe wenyewe tumanya bikukwatako aye mukazi kwa babana baraba aba bana ba wazaala aba bana first of all kwa baba mundu alio sibabu hey siba musanjo wabijao zembi manyi simanyi kwa wabijao simbi manyi echo kubi echo kubi mukazi kwa tali rubutu toli tugenda mdwale bankebe Tetugera kutwala. Sikirabanga. Kicicho tarabanga ko. Omukazi omulujanyo. Wamma jangu jangu. Una jaga kuwe. Ayitawo yitawo. Sise otabadde. Wali wali sise. Kale kale. Soko tubudi. Tata tewemenya kakana. Otabadde. Kakana chama. Olimba. Tata nabo. Nze nimuchara mina mwana. Tumulete. Chama. Chairman, chairman. Oh, what chairman? No, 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 Chairman, oh, you never mind if you song again. Yeah. Ah. Oh, man, Chairman, I'm going to go to the hospital. I'm going to go to the hospital.